Mulabi wafe wa Ugandan Lifestyle weba nyo kubanga otugoberera nuna kuluwa lero nge mwatege denti kwa sembi gulo nga tulimutawo lwa kweka lakasa wenjogere la still wano mvitundu bye kawala nga kutawo ukubeli ambu kenwa pasta iga akavuwe katandikide omulio gwolengero ogo bagukumye saba zinoza nyinyi nezo kumacha abavuka batandikide we bakomye gulo eno enesa sage jola bako wano etandikide yatandise gulo yavudde ku nsonga za pwe bwino kwatibwa ngali mbitundu byeruuka twaseme kumanya nga bwena atwaliddwa enalufenya abavuka bekalakasa nyo nakule gulo era bangi batomeddwa bangi bafunye obuzibu bangi bayisiddwa bubi abantu nolalero lwenyini nyina bavuka still abadde bekalakasa nyo nakule gulo batandikide we bakomye bwotunulira embeera egenda maaso ku biriwo byonna batandikide we bakomye era nga ezimu ku nsasaga eziriwo okukwera nti bakedde kukoleza muliro mu kkubo nga bwogulabe gutuntumuka ekyokubiri emmotoka zonna ezijja eziri mu kuyitawo baziyimiriza nga bayisaba ssente atalina ssente tayitawo abamu batusana okubanga bakwatira matafaali okusobola okuba nga babakuba bwogeza okutunulira ensonga ebeekalakasiza balekana bawoza kimu nti n'olwaleero Bobi Wine alina okuteebwa n'olwaleero Bobi Wine aba alina okuteebwa zezimu ku nsonga eziriwo embeera si nnungi currently effujjo lyeyongedde okubeera mu kkubo lingi nnyo nga bw'okiwulira tetunaba kulabako ku poliisi kuba okwekalakasa kuno wakamala eddakiika si nnyingi wabula bwe neetegereza obulungi n'eri ekyengulu yonna nnengera ng'embeera teri clear n'akatono ne waggulu omuliro gutandise okuba nga gweyongera okuba nga gwaka tebakomye okugukuma waggulu woka une wansi bongedde okukuma era nga embeera eyongedde okutabukira ddala nga bw'okiwulira bwe nnengera side zeri waggulu ebisukkako be wasemba ogenda okulengera nga wonna bajjuddewo embeera y'okubeera nti obuvuyo buyitiridde buyitirivu nnyonnyonnyo omuliro gwongera okuba nga gwaka zino ensonga eziriwo it's a continuation of yesterday's insurgence era nga tuli wano ku luguudo n'olwambuka e Kawala wolengera ebikuumi ebikuumiddwa mu kkubo ebibiri ky'olengera waggulu eri ewala neno wansi ebifaananyi bino bye tukwata bya mbeera yakuba nga twebbiikiriza reason being nti anytime omuntu asobola okujja n'akusukako kamera asobola okujja n'akusukako essimu gy'oba okutte olw'okuba nti beekalakaasa embeera eriwo currently okusobola nga tukuapdeti nga twasembye okumanya nga Bobi Wine ali nalufenya era nga olunaku lw'eggulo teyateereddwa yakodde bannaffe aba counterterrorism police be bamukutte yesterday nga bamuvunaana okukuŋŋaanya abantu abasukka mu bibiri mu bitundu by'eruuka so bwetegereza obulungi embeera up to now embeera ekyali nzibu abantu bakyagenda maaso n'okuba nga bazzeemu we bakomye simanyi bitundu ebirala kyekiryo wabula bwe ntwala time neyetegereza ebigenda maaso ku luguudo luno ebikomi bikutte nga bw'okiwulira ebipiira ebikuŋŋaanyiziddwa abavubuka ab'enjawulo bye biteereddwa wano ekyo ky'olabako ky'ekikoomi ekingi ennyo ekinene ekiri mu kwaka ky'ekikoomi ekinnyo ky'olabako kivudde ku kubeera nti omuliro gukumiddwa abavubuka nga beekalakasa bagamba nti baagala Bobi Wine ateebwe bwebyo bigenda mu maaso bino this a continuation of yesterday poliisi eri kumpi nnyo tebezaadde kilomita okuva omuliro we guli wabula tewaliwo wa poliisi n'omu alabibwako kyekisinga okwewunyisa noona ku lweggulo gyasobedde nti obedde abeekalakasa tewali poliisi eriwo tewali security tewali kintu kyonna kyonna kiriwo so bwe kityo bwe kiri okusinziira ku mbeera egenda mu maaso emmotoka eziyitawo oziraba nga ziyitawo sipiidi olw'ensonga nteyinza kuyitawo mpola balina gwe badde batomedde wali waggulu embeera eriwo si nnungi bwetegereza obulungi anything can happen singa tubale tufunye kuyambibwa kumala gye boolekera oyinza okulaba akabenje essaawa yonna embeera si nnungi yalina akatono pikipiki wala efiidde mu kkubo abantu bo effujjo lingi lisusse nga bw'okiwulira any mistake you do they can hurt you they can harm you obedde basolooza era olengera emmotoka eyo ejja loole bagiyimiriza abamu ku bo baba baagala kusolooza ssente okugiyisaawo ate abalala babeera baagala kugikolako ffujjo bakyagenda maaso n'okukuma omuliro n'okulabika nti bagujjuliriza oli ku lifestyle nze waswa Emmanuel okuba nga kutuusako binana byolaba okwekalakasa omuliro gususse gwongedde okwaka kubanga bongedde okuba nga bagukuma okusinziira ku mbeera eyabaddewo eggulo awo wetandikidde wennyini Bobi Wine akyaliyo ku poliisi enalufenya gye bamutadde tebannaba kuba nga bamuta bibyo ebigenda mu maaso side z'ejjinja naye ng'eno bo
baclaiminga bagamba mbu ainokuteba jukira olo hashtag etambula ku Facebook yegama anti free Bobi Wine, free Bobi Wine ye hashtag echali wo currently je tuimirideko obabo je bayimirideko abenja olo ababa mukirizamu naba muwagira abaclaiminga anti bagalo mtu wabatiyebwe lwachi abonya abonyezebwa lwachi asibibwa edachi kaze maze wano sinadda mukulaba nnyo moto kaziitawo bizo nibingi to mulo gwaka wano wetuli atene gwaka neri echenguru ewa Simba kitegeza nti ezijja either zijja zimaliridde okugwa muliro oba ezisigadde kyezikoze kusala akoso tukatisaba kuba amalala okusinga olaba boda boda zeziitawo era nga bwetegereza bubenje bwerere bwe buliwo ono batomeda aba boda boda ng'ekibatomeza abano batu bakuwonaganye kino kyona kyona ambera yeyo embera ekyali nzibu ddala bali okuplakinga ebipande ebimu ku byenda byeko bipande byaba byabafuganya ku kaadi za NRM biri plucked off ku bisenge ebiriko obusungu bungi obuli wano naye nga bwuli ebigabo byogera bawuza kimu free Bobi Wine yemboozi egenda maaso yokka olengera ekipande kya omu ku bavuganya mulengera omuka kikutte embeera gyalimu yakwagala kyokya embeera eno eriwo kati buli modoka eyitawo erina kuyitawo speed bw'ogiyimirizaamu n'ogireeta mpola mpola oyinza okumaliza ng'emmotoka yo oyidde nayo yes naye nga ekisinga okwewunyisa nti for now 45 minutes to an hour tewali poliisi yazze abantu buli omu yeetwala yekka nga bw'olaba embeera bwegenda maaso omuvuyo mungi obubenje butandise okuhappeninga okutomeragana kulinga okutomeragana n'ebisigadde nga bw'omanyi This is all happening due to politics. Chiche chipande ch'omukyalo abambi bakisuddewo ne basaalumanya batandise okugenderamu. Bw'olaba ekipande ch'omukyalo nali ku independent ne bakisudde mu muliro. Nyuga kati kye tuliko. Then n'abanyakuzi beetoloddewo bangi abamu bali mu kukola nga bwe bayita nti bakola kubba bubbi bye bigenda mu maaso currently naye ng'embeera yeeyo eriwo sofa ebintu si birungi bitandika bitinga eby'okusaaga sofa nnengerako n'ekyemmanga eri nga kukuba eryambuka e Nabweru bwetegereza obulungi ogenda okulengera nga naye omuliro gukutte kitegeeza mu kifo wenyimiridde ebifo bisatu ebyetoloddewo ebifo wenyimiridde bakumyeyo ebikomi by'omuliro bisatu eri ebusukka kkubo gy'olengera wansi ng'osaze ku ttaawo lya Northern Bypass then noja n'osutunulira kino kyendiko wano ne wetegeeza n'ekiri waggulu eri ng'oyambuka ewayiga yonna omuliro gwongedde okuba nga gutabuka era embeera si nnungi Kuliguzo uwe kawala, bama ni kawala roti Mbubasa itikile kawempe wakulu Nge kazo Osalamu kuchile chida ebuwa ise nina buwele Theni wovao Nuba ngo yambu kwenu Nuba kwa Ababu mani yo inakube yambu kwa Nuba kumie omulido Echiko vichu ulingira chila waka chino Kupedua wakuka Aba kile mingati Bali mungu songa zako karakasa Ya inchaji nseni Wakaza kubanga baji Applyinga kuye kule ya badeo Yoku watiwa kwa Bobi Wine Kwa tuwa kwa Bobi Wine, kwa wadeo kusanga tano, kwa wale sae mikuyo minji nyo, mkwanga, uyuge vienja uwa. Ni wane wajini utuwa wate, ino second phase, ye chaba tewecho. Umudio kwa ya senyo, masasi nikafuka, tia kasi nanyo kila wano wansi. Tuko zati ya wende kuru. Na ye still, kuri ya tani kido wato mbili Watu kwa boda boda stage, joda tutasura kula bawo sawa zino. Hawa kuka wangu na wangu kwa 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 Wanda kwa utatechi wa sukuwa, kumyo mwake kukua kukua insonga njangua, akamba chiku kwa gala Bobi Wine. Haba kukuka, nawa mwagira Bobi Wine, nawa mwagira Edu. Baka matisika matisika, ne unleveled ground, eri wo. Wale ngele moto kwenye joto, kwa kukua kwa ni wakuta. Kwa kukua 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 Bobi Wine ali Nalufenya. Kwa sababu yokumanya nti neba candidate sibonna. Sibonna ne so far nga Mugisha Muntu owa Ant owa Alliance Transformation Henry Tumukunde oyo nga ali ku nsonga ye avuganya kwa president ye nga avuganya kwa independent abantu bonna bonna basazeewo basasipendinge ebigenda maaso ku campaign zaabwe. Mugisha Muntu yagambye agenda kusooka asasipendinge campaign ze okusobola okubanga bakole bana tabogwe ni cha minute yobozi na tukamba ti agenda kuba aliyesho kuwa so what we think that we wind up embera simu ndiye police na bakuja
wabula kutegeza kuwena jaji kumetekeza munu nti ekibuga siruti general ekita nukubanga shitimbuka bitandika bwe bitonde opening up nga lufuso tawo bengini so jembele libo.